Oli ku Uganda Lifestyle, nze waswa Emmanuel, mujye baleko nje mukola mbalamusizaako, mwe bale kubeerayo. Okay, mbatumiddeko ne mbabuuzaako mugamba mutya nsuubira muli bulungi era bye mukola byonna bitambula very clear. We njogerera ku ssaawa zino, we njogerera story eno gye nkola ziri ssaawa nnya n'eddakiika ana mu mwenda we nkoledde story eno. Bade ni mukulaba live feeds okuva ku TV kibaita Ghetto Media okuva mu katundu kibaita Ntege oba Ntenge like that eri mu bitundu byomulira Bobi Wine gye babadde bamukwatidde for almost 8 hours. Embere badde wawo bano babadde bolekera aleptongo gye badde balina okuba campaign zaabwe ne mulira polisi yabayisiza mu district yabayisiza makubo g'omunsiko babadde bakamala okuva beegasse ku main road poliisi nebakiika nebasalako nga babagamba mbu tebakkiriza okugenda mu kibuga kye Lira kubanga Norbert Mao abadde gyali mbusimanya nga balina kampeeni zakola era bano bolaba ne babaggalira mu ekyo kifo almost 8 hours nga we bali ne wensembedde okulaba updates ezivaayo zensembye okulabako nga ndi ku live ya Ghetto Media kwemba ne mfollowingira ebibadde bigenda mu maaso wabadde waliwo heavy deployment ey'amaanyi ddala era poliisi ensalako gyebadde esazeeko emmotoka za Bobi Wine zonna n'ababawerekedde nga ziraga there is a mission and a big big mission kubanga ndabye ku mmotoka ya poliisi eya Black Mamba eyo ya mamba ennene ng'egezaako okubanga ezingako in fact bagivuze bagisembeza ku mmotoka ya Bobi Wine. I can't really say what has happened next. Wabula bannamawulire bonna ababaddewo balagiddwa okuggyako kamera zaabwe era aba Ghetto Media live feed yabo webiriddeko Map Media Media Daily buli channel yonna ebadde live bajje bimuwonge bonna ne baswitchinga off mu moment eyo yennyini polisi webazingiddeko kusaba nga nnya n'eddakiika nga ana mu mukaaga. Ebisigalidde binaabeerawo enki musobola bifuna enkya kubanga there are possibilities okubanga bano bonna bakwatiddwa. Those are possibilities okusinziira ku kyentegedde ekibaddewo kubanga basazeeko bannamawulire bonna buli abadde akute kamera ne basooka babateeka ku ne babawamba briefly era ogenda okumaliza nga kamera zaabwe zikoze eki zivuddeko so byebyo ebiri mu kugenda maaso awo ku side zeeyo ya Lira Bobi Wine gyali ne banne. Anything ku kyo tujja kuba tubimanya enkya naye ng'embeera kamera eziviiriddeko ng'ebintu bireka si birungi we bali bwe muwulira enkya amawulire ag'enjawulo obedde akabuto akali ka buli wendi nkusiba kabatambulirako obedda buli we bagenda nga balina heavy deployment y'amaanyi bagoberera poliisi bikimagye byonna obedde batambulirako nnyo abavubuka obedde mbala abaliwe base wansi balajana tebenda bakulya tewali kyagenze maaso so His Excellency Bobi Wine akwadde bannaffe aba NUP flag ayinza okubanga anything saagala kugamba nti oba kiki naye okusiza ku kyendabye n'ensalako gye babasazeeko ne kamera ezibadde zitracking embeera ziggiddwako zitivi zonna ezibadde zikuba live kuba live bedda wenjira biranga mu butuufu abasajja tebogera na muntu yenna wabula bakanya kwepositioninga be bayimirira kati tetumanyi babadde bayimirira kukola ki that's one. Emmotoka ennene ya poliisi ne mambi badde esembera ku mmotoka ya Bobi Wine badde yagala ki ekyo kyakubiri bavuddeko so waliwo andiba nga waliwo bwe bukeera enkya ne bagamba nti Bobi mukwate tokyewuunya bwe bukeera enkya nti waliwo abakubiddwa ku kibooko temukyewuunya kubanga abasajja obedde baliwo linga banyiivu bulala nze waswa Emmanuel.